ekira akamu n'amateeka awo George Musisi atuuke bulinda awo wabaawo bibaawo kacupa kati ya gas kalumye kuguru bakubye ali mu ddwaliro nsambya apookya Nabisago kati ali waka naye atambula alimala ali ku miggo former presidential candidate government terabika bubi mu kifaananyi bweru w'eggwanga ne wano omuntu ow'amaanyi bw'atyo okukubibwa bw'atyo amagulu kumpi kulemala busuulwa ate tonakivumirira afaane nga gwa advisor si kirungi naye nze nsaba nti ne bwanabeera pulezidenti Museveni nga ye presidential candidate ayina okweyisa nga poliisi bwebeera emugambye kubanga nze kankwekyokulabirako twabadde ne birthday ekijaguzo semuto naye poliisi yategeezebwa nti wajja kubeerawo birthday ya pulezidenti Museveni ekijaguzo ne LC nezikolaki nezitegeera kakati aba poliisi ekuwa roots kakati omukulembeze bw'anaaba ajja ajja kuyita mu lino bw'anaaba addayo ajja kuyita mu lino era temusaanidde kubeerawo nti waliwo abantu abamuwerekera nga bagenda bawerekera konvoi y'omuntu azaaliddwa mpaka oba ematugga kubanga waliwo abantu abalina okukozesa ekkubo eryo okiwulira n'okitegeera gwennyini mukolo n'abaana bagutegeka ne bategeera ne bakubuuza n'okubuuza nti ogenda kubeera n'abantu bameka nti bwe bati mulina security emala nti tulina nti naffe poliisi tujja kubawa obukuumi nze ndowooza nti senga oba tuyagala bintu ebifaanagana bwe bityo mu ggwanga efunda kubanga Kampala mufunda n'amakubo mafunda teganaba kugaziwa okutuuka ku gamerika omanyi oyo abeera amerika kati ndowooza aba alowooza nti ebiri amerika afande Kyagulanyi abeera nnyo amerika nze bwendaba oba olaba tivi aba yagenze oba olaba tivi aba yakomyewo bwebityo tatera nnyo okubeera wano kati eyo gyabeera amakubo magazi amalala gayita waggulu gakalina wano nze leva tetunazituukako kati nze kyensaba nti obuntu bulamu n'okutegeera abantu bo abakulonda okubawa ekitiibwa n'obutabaleetera bizibu nze ndowoozamu nti abantu bonna ba presidential candidate oba omuntu yenna yeesimbye obusuulwa nakulabako nga weesimbye beera n'obuvunaanyizibwa obusobola okontrolinga abalonzi bo baleme kutaataganya bantu balala nze ndowooza ewava obuzibu oli mutuufu naye ate era mumawanga agaakula gowaddeko ekyokulabirako bwabaawo omuntu w'amaanyi kati gange ono yaliwo okubiri mu kalulu ate naye akuumibwa mu ngeri yanjawulo kubanga omuntu yaliwo okubiri aba tayisibwa mu maaso tomala gamukuba kacupa kati ya gaasi kisinziira eya omukulembeze oyo wawaali kisinziira yabulidde poliisi emukuuma oba yeekuuma yekka abantu bano batwala wa kubanga okuziba amakubo si kintu kirungi nga poliisi kubanga poliisi yo yeyina okuyambako okuziba amakubo so si ggwe ng'omuntu kakati okugumbulula ebyo byonna byonna bisobola okubaawo naye afaana okirabyeko nti olumu oyinza okuba otambula abantu abakwagala ne bajja ne bakuŋŋaana pulezidenti mulabekolumu nga bamuyimiriza yayogerako gye tuli naye era ne babakontrolinga ne bataziba kkubo babakontrolinga kati ekyo poliisi kigikakatako okulaba nti omuntu oyo omukulembeze ow'ekitiibwa ennyo Bobi Wine ayina okukuuma ekyo maaso ku ggwanga naye nga kyo si kirungi ekyamutuukako si kirungi naye ndoza bali mu kukinoonyerezaako kyajja kitya engeri gye kyabaawo oba oli aba kimutuusaako bayinza n'okuvunaanibwa yes bwekibanga kubanga oyinza okuba akakebe nga togenderedde ngaoyagala oba kakuba oba otya naye nekawaba nekakuba okugulu okay kati waliwo ebibiina ebyagala okujja mu bukulembeze okujjayo kibiina kya NRM.